Omunyo ku ssatu olunaku olwaleero tugenda kugutandika n'ensonga za Norbert Mao n'abadde ssenkagale w'ekibiina ekya Democratic Party, wabula nga wetwogerera kaakano yamaze okuteeka omukono ku kiwandiiko ekitta omukago n'ekibiina ekiri mu buyinza ekya NRM. Ku nsonga eyo, minisita ow'ensonga z'amawulire n'okulungamya eggwanga Dr. Chris Baryomunsi avuddeyo n'asaba bannayuganda obutayogerera Mao bigambo bisongovu kubanga ekyo kikyali kituuza. Balina enteekateeka ez'okwogereza abali ku ludda oluvuganya gavumenti basobole okusala eddiiro badde gye bali ate baweereze bannayuganda awatali kusika muguwa. NRM, ekibiina ekiri mu buyinza, kiri mu kaweefube ow'okwogerezeganya n'ebibiina by'obufuzi n'abantu ssekinnoomu ssaako oludda oluvuganya gavumenti ya NRM wano mu ggwanga okujja bakolere wamu ne gavumenti ya NRM okusobola okutambuza obulungi emirimu mu ggwanga. Ate ffe tulowooza nti kintu kirungi kubanga ffenna tuli mu bibiina eby'enjawulo olw'ensonga nti twagala Uganda enungi. Kirungi nti ebibiina ebyobukulembeze okukolera wamu okulaba nti Uganda yaffe egenda mu maaso ate ne wabeerawo n'embeera enungi. Okusinziira ku minisita w'ensonga z'amawulire n'okulungamya eggwanga Dr. Chris Baryomunsi ng'asinziira ku Media Center mu Kampala, agamba nti nga gavumenti ya NRM bakooye okuwulira bannayuganda nga boogerera abantu ababa beegasse ku NRM amafuukuule n'ekigendererwa eky'okubalemesa okukola emirimu. Waliwo ebibiina ebimu mu nsi tosobola kuva mu kibiina n'oyingira mu kibiina ne bakuwa obukulembeze, nti nobwoyingira mu NRM olwaleero oba olina amaanyi n'obuyinza ng'oyo abadde mu NRM. Yendowooza eya NRM kubanga tulowooza nti Uganda yaffe. Norbert Mao abadde ku ludda oluvuganya ne gavumenti ya NRM okumala emyaka gye gyonna nga yakava ku yunivasiti ya Makerere, era nga ne bwe yali ya Makerere yawangula ekifo ky'omukulembeze ow'abayizi ku tiketi eya Democratic Party. Mu kino Baryomunsi agamba nti enjawukana mu byobufuzi naddala mu bibiina eby'enjawulo tezisaana kuleeta bukyayi. Naye oyinza kusanga nti ffenna tukkirizingana nti twagala Uganda enungi, so ffe tulowooza nti ebibiina ebyobufuzi bisobola kutuula wamu osanga nti waliwo ensonga zetukaanya n'endala tetukaanya, kubanga ffena ffena tugamba nti twagala Uganda ebeere bulungi n'abannayuganda babeere bulungi. Wano Baryomunsi ategeezezza nti ekya Norbert Mao kikyali kituuza ate bannabyabufuzi bangi ku ludda oluvuganya ne gavumenti abagenda okwegatta ku NRM n'ekigendererwa eky'okukolera awamu. There is a tendency for some people to think that when you are in opposition, then you must abuse, you must insult, you should never agree with anything. However good something is, you must describe it as the way of being in opposition. You can be in opposition, but you engage. Byachambadde Lawrence, Salt TV, Omunnyo.